Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nesiimye okuyimirirako mu maaso gammwe. Nesiimye okufuna omukisa okutuulako n'abakulu ab'eddiini gye nkyasinze okwegomba. Newankubadde si gye nazaalibwamu, naye maama wange yali mukyala Musiraamu, Omuzaana Mariamu Nabuuma. Erinnya Omumbejja Nabweteme Lydia Jjuuko, DF gwe yakwasizza kaadi okukiika ku lukiiko lwa Meeya olukulu nga kansala omukyala agenda okukiikirira electoral area gye bayita Nyendo Mukungwe B ekolebwa emiruka mukaaga eh, mulimu ogw'e Katwe ogutwala Masaka tawuni yonna Bwala, mulimu Kitengeesa, Bulando, Bulayi, Bugabira ne Butego. Ndi mukyala musomesa ate ndi mukungu wa Ssaabasajja ku lukiiko lwa Ppookino mu kitongole ky'obulimi n'obulunzi. Ndi mukyala mukozi wa ku TV, nkola pulogulaamu y'amasomero abagiyita Ssanyu ly'Abato, TMTV, through Munnabuddu Television bwe bagiyita. N'olwensonga eyo bakadde baffe nsaba mutwesige, mutukkiririzeemu tubaweereze nga tetusosodde mu ddiini kubanga ffenna tuli omuntu atya. Omukulu wa Katonda n'ensi yange nsaba nkomaawo Ssaabasajja Kabaka wangaale. Tweyanza tweyanzege. Omukulu amaze okutuuka.